tugenda giranga tugumye awamu nalagenza okulaba nga petrol station ezimu zitandise okuddamu okulifiringa kubanga ensonga y'amafuta twagitegeera nti yava ku nsalo olw'okuba nti badriver abagaleeta baali baganye okukkiriza okusabwa dole amakumi asatu buli omu ng'ayingira okumukebera COVID-19 nga bagamba nti sente nyingi jukira nti bannakenya ate nga bagamba nti mu ggwanga erya Kenya okebera COVID-19 kwa bwereere nga beebuuza nti lwaki mu ggwanga erya Uganda ate batusaba dola amakumi asatu buli lw'oyingira gwe driver ne tanman wo babasaba dola asatu asatu ze dola nkaaga buli omu okubanga bakebera COVID-19 ekyaviirako ebimotoka by'amafuta n'ebyamaguzi okusimba kyenkana kilomita 7 okuviira ddala ku nsalo ya Uganda n'eggwanga erya Kenya naye nategeddeko nti bagenze bakakkanye zimu zaatuuse era petrol station ezimu zazzeemu okurefiringa naye eggulu nabadde ntambula ku Bombo Road nga Shell eya Sapolo Kagwa yabadde nkalu Shell ya Bwayise yabadde nkalu zabadde Shell nga satu awo wonna nga tebalina petrol ne Toto kyekimu amasundiro amalala agamu gaali nnyisiza ebisale n'ebiringa ebyo naye Uganda bwetyo bweyimiridde aba boda boda bagenda gobwa mu Kampala singa tebeeteekateeka baweereddwa emyezi musanvu ekitegeeza nga lumu ogw'omusanvu kijja kuba kisalawo eitha bafulume Kampala oba beetereeze basigale mu Kampala nga bwe guli kubatembeyi ku mande zigenda kubanga ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa Gatonnya ensi yeggula Uganda.